nzijara kugambe chidambo chimu wantu sajenda tuka na yato inache wanku ya chota mani nchidamu wantu saji wantu usale inache wanku ya chota mani nijara kugamba nti nzinganze Lumbuye kemiko ali sikutia sina muna Uganda gwentia nga njugira mazima kumachi kakata kumukonstitution ya Uganda kugira mazima. Gabri Joe bwengamba yose tabasa mtano wa kale kizintu wandi kole kitu okulungi omuntu no wozikango yambe muyambe kirisa so asweta ya nula yerege ngalabi mukuru okoze fujjo linji nyo Uganda na ye tugamba nti enchima je komo okulinyo omuti je komo okulo okole sobwerere bwayo oboli mawa mukuru ekigambo kyo kutaba na Uganda no kubuza abuzo kwa mawuli amafu kichamu nyo nze wayagala ko wayagala ddala okwagala okumuleta mu Uganda era nokola mawuli amanji nyo which sigenda kunenya mtu ilanga mbagambi era muganda wange okero liyemu mkula msiza nyo webali mbili mchokola na wakulebese mbona bali mbitongo libye dembe mbali nyimili mchemokola sigenda bani ya mabudi chivande bachita yusu yuta basa mtanu waka lechezi chichivande chivaluma sigenda kwenyeda kufuma do kunenya wabuli chivande bachita ni Museveni mkulu okero liyemu bako zesenso vijia wakolo jima inaba utuwa na yenze vikambo vya njongela vikuwa katako ila vikuwa tani kubazukuruo Museveni chechizibu cha Uganda ila chechibu chizibu bora wanga sitani yesi tukide okua tamurugo chiba chitegeza batu ni baweddeyo kati ngenda basa mwenama na Uganda ensi tetuwe mazamu kubanga abatu soka uba ajirimu nafe tugenda jivamu na abala baje mchidamu abatu soka uba ajivamu na ina aba gendo ukudo wa genda jivamu so sagara Museveni agendo kuva wencha atuwa ukanyefiba na Uganda kubanga tuchalimu nyo abana wafewe bali mwemuna aroza nti okulio busento usidiki chechigendo okutuwa chechigendo okuongeze guanga maso chichanga so Museveni ni jangara kugambe chigambo chimu ensengeri jyo jitu wala moku taba nti goandiroza nti oliwa chitalo nyonga goboroza na ito waitu laga banene nile mbegalo mkulu abantu wabali bategeru wa fuda wa sisiru mkulu abantu wetu watuloza nti bategera atika te bategera weke nini wefu dentyo tegira tini inga yoto tegira kondara nzinjara kugambe chidambo chimu wantu sajenda tuka na yato inache wanku ya chota mani nchidamu wantu saji wantu usaleo inache wanku ya chota mani nzinjara kugamba nti nzinganze Lumbuye kemiko ali sikutia sina muna Uganda gwentia nga njugira mazima kubachi kakata kumukonstitution ya Uganda kugira mazima obo ya garo batu ya gara results zo wenzi tuzila vina mkufuni sarubuto mkazi kufuna sirivu na vina wadegi abo kaba jemu korele vintu vya mwefe tituwa ajo na ya atemi damu public chite geza nchua mkazi wa agenda ya mamu wasana afu na ufumbo mtukuvu echiba mchiku wa msao ujata baruba rubuto agenda kujani agenda kuzali somwano ya vila msao neta vila mkule vintu yeyo na kutu msebe ni mbobo kule vintu yoku tulugu ya watu no kubuza buza manda gata tuwe la yo na yevi da ate bijja kufuruma nzokwati wakwange kwaraga Uganda liba na Uganda ebintu bibadde bagambire bange bino musajja afugide gwanga ku bulimba mpaka nakati abata chakiza nti obulimba webuli mujja tegera nti omusajja go muliko yoseri tiba habulwa ntabayisiba mutabani wa karechezi nsanga bisire nsiyaleta muzeyi zedde bwengamba nsanga bisire yasange nsetelede buli kimunga wechiri nabiona nabisona abidusa nsi ya leta talina akonta andiko wa denkomedo wa de address vyokuwa ita nsi ya leta mkulu nsi ya leta yose kiba habuwa utaba isilo matanu waka rechezi nsanga visilo mzei zende we umuzeko okoze fujo linji kubana Uganda but then with the time we will pay heavily. Guwanjoza nti kwa singo kutega mwela sigo singo kutegera ere chigula ruji nchifundi kidenga kutegeza mkulu nsi ya leta nsanga bisile mzei zende umuze ngana korela amazima kakawa na yo jakumanya amazima.
kati anvudde wo olokuba nti okudde enda butono ate abantu amugenda kukola njagala okusookera ddala obategeeza sirina kintu kyesobola basasula mu nsi okujja kukusigala nga nkola omulimu guli gwennyini gwe mbadde nkola okubawo information era nyiyitambuza bulungi nnyo nga mugitegeera kyensigala nga nkola kyekintu kyenyinza obasasula mu kyokka one maze emyaka egiwera gigenda mwena sikola nga nkolera ggwanga kukyuka ntuuse n'okugenda mu kkomera nga ntulira ggwanga kukyuka kyemwansasulamu kisinga bye mbadde nkola mwe bali nyo mubalire eddala kyenyinza obbasasulamu kwe kusigala nga mbaweereza n'okubagula information yonna nga bw'eneeba era bwenaaba nga ngifuna ngenda gibawa era nga njala ttandika n'olwayo mbaweeko ku information gye nnina mujja tegeera olw'ensonga eyo kwebaza kwange n'ekigula lugi bikomyalo kati vidiyo entuufu etandise abaagala okumanya bwe nnakwatibwa ejja kuba sitoole endala era njagibwa mu butuufu bwayo essaawa zino olw'okuba nti tukyali mu kkooti ebintu bikyatambula nga mumanyi mateeka nti omusango togwogerako nga gukyali mu kkooti na wano bwe kiri era ekyo kyo mbasuubiza nja kugubawa era mbabuulira engeri gye bankwatamu na buli kimu naye mbagambye buli muntu yenna eyankolako effujjo nga munna Uganda munnange sigenda kuvuma sina kyengenda kukola ensi ejja bbalamuza kisa nze gwe mpalana era gwe mmanyi nti yakola ebintu bino Yoweri Museveni mutabani wa Karekezi naye babulaza mmwe ne basisita mwekube emitima tunuulira ensi Uganda n'ensi endala ezigyetolodde olyoka olumbe Lumbuye omutumbe ekyoyagala omuvume otuuke n'okumulyamu olukwe tunuulira ensi Uganda kyekikulu ntandise bweki mbadde nga mukomera ebiseera bisinga nga siralikira bulamu bwange naye nga neeralikirira nnyo abantu basatu wesiri nga neeralikirira nnyo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II Magulu Nnyondo olw'obulamu bwe olw'ensonga nti ensi gazimwetoolodde era ekyo kyambiranga ku mutwe neeralikirira omukulembeze w'eggwanga omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu obulamu bwe n'ensega naye zimwetoolodde neeralikirira bannayuganda mwenna wamu nga saawudde olw'ensonga nti kino njagala nkibagambe mukiwulire mu nsi yonna Uganda ekwata kya mukaaga okuba nti yeesinga bambega mu nsi yonna abali ewaka n'emitala w'amayanja nga basasulirwa ssente z'omuwa omusolo wandirowooza nti ne neiba wo akulya emitoto bwe binannamiro nti munnayuganda munno naye ng'ate embega awedde emirimu omwami ono alina bambega mu buli kitongole kyonna ekinene mu nsi yonna kyemumanyi weyabaiti yaemployinga n'abazungu bamubigire recent waliwo omuntu gwe bakwata mu home office ya Bungereza nga abadde embega wa Museveni era abantu abasinga obungi abammibwa